Kalezi kubire waguru omwebaze katonda omulamu. Mukubire engalo ez'amaanyi muwe ekitiibwa Mukama. Mukubire engalo ez'amaanyi muwe amatendo Mukama. Mukubire engalo ez'amaanyi muwe ekitiibwa Mukama. Mukubire engalo ez'amaanyi muwe ekitiibwa oyo atukuuma. Mwebaze. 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 Mwebaze, mwebaze, mwebaze Mukama, mwebaze. Mugambe webalalabirira amagenda gaffe n'amadda. Webala akuuma amagenda gaffe n'amadda. Webalalabirira amagenda gaffe n'amadda. Mwebaze oyo akulembera abafuluma ku bigero genda okuyiiya. Mwebaze oyo akulembera abafulumira mu kugaali ogenda okuyiiya. Mwebaze oyo akulembera abafulumira ku booda ne bagenda okuyiiya. Akuuma ababooda n'abasaabaze baabwe mwebaze. Akuuma ababooda n'abasaabaze baabwe mwebaze. Abakuuma nga bayita mu mmotoka ez'engeri mwebaze Mukama. Mwebaze Kabaka w'abakabaka. Mwebaze akuuma abatakisi n'abasaabaze. Mwebaze Mukama akuuma abatakisi n'abasaabaze. Mwebaze Katonda abeera omulamu. Mwebaze Katonda ow'ekisa. Mwebaze Katonda atukuuma amagenda gaffe n'amadda. Mwebaze akuuma abatambulira mu minibaasi n'abasaabaze. Mwebaze akuuma abatambulira mu baasi n'abasaabaze. Mwebaze akuuma abakolera mu mmotoka ezisomba ebintu. Abakulembera amagenda gaabwe n'amadda. Mwebaze akuuma abavuga trailer is crossing borders. Mwebaze abakuuma amagenda gaabwe n'amadda. Mwebaze alabirira abantu bonna. Akuuma Uganda border to border muwe ekitiibwa n'amatendo. Akuuma Uganda border to border muwe ekitiibwa n'amatendo. Akuuma Uganda border to border muwe ekitiibwa n'amatendo. Akuuma ab'okubizinga muwe ekitiibwa n'amatendo. Akuuma abavubi, akuuma abakolera ku nnyanja. Akuuma abasuubuzi ababeera ku lukalu n'ekubizinga. Mwebaze Mukama akuuma emmaali eyo etambula ng'egenda obanga ejja. Mwebaze Mukama akuuma importers ne ba exporters emmaali yaabwe. Akuuma containers ezigenda n'eziyingira. Mwebaze azikuuma n'azitusa ku custom. Mwebaze azikuuma n'asobozesa emisolo okusasulwa. Mwebaze akuuma n'abituusa mu sitoowa n'abaguzi ne babigula. Mwebaze Mukama ku lw'abasuubuzi n'abasuubuza. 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 Muwe ekitiibwa n'amatendo mugambe webale Mukama. Webale alabirira ab'obutale. Mwebaze Mukama alabirira ab'obutale. Mwebaze Mukama alabirira ab'emidaala. Mwebaze Mukama abatunda ebirime bamwebalize. Abatunda ebikalu, abatunda ebirime Mukama mwebaze ku lwabwe. Mwebaze Katonda abeera omulamu era omwesigwa. Mwebaze Katonda ow'ekisa. Mwebaze ayamba ab'obutale, ayamba aba low caps, ayamba ab'emidaala, ayamba ab'amaduuka. Mwebaze Mukama
ayamba ba restaurant mwebaze mukama, ayamba ba saloon mwebaze mukama, ayamba ba boutique mwebaze mukama, ayamba ba tunga mwebaze katonda mwesigwa, mwebaza tubererawo, mugambe webalo mwebaza tubererawo, mugambe webale mukama mwesigwa, mugambe webale mukama wechisa, mugambe twala matendo twale chitibwa, twala matendo twale chitibwa, mugambe twala matendo twale chitibwa, mugambe mukama twala matendo twale chitibwa. Webale ngabo ya fe, webale lwazi lwa fe, webale chitala cha fe, webale chigo cha fe, webale chidukiro cha fe, webale omubezi dala atabula mukasera kokulaba ennaku, webale omubezi dala atabula mukasera kokulaba akabi, webale omubezi dala atabula mukasera kokulaba ennaku, webale omubezi dala atabula mukasera kokulaba emitawana. Mwebaza oyo atakwabulira naye akubererawo, mwebaza oyo atakwabulira naye akubererawo. Zikubire waggulu ng'otunula engeri gy'azze akubererawo mukama, ate nga kyakubererawo era nga wakubererawo emirembe gyonna. Mwebaze mukama za kubererawo eyakutonda, mugambe webale mukama mbererawo, webale atandekerera, webale atanjabulira. Abalala besiga amagaali, abalala besiga embalaasi, naye mukama nze nesiga gwe. Mugambe webale maanyi gange, mugambe webale maanyi gange, mugambe webale maanyi gange, mugambe webale maanyi gange, webala ndabirira, webala nkuuma, webala ntandisa wiiki n'ogimmazaako, webala ntandisa omwezi n'ogummazaako, webale mukama ntandisa omwaka n'ogummazaako. Mukubire engalo ez'amaanyi wadde wabaddewo okusoomoozebwa naye omwaka ogumalako, mukubire engalo ez'amaanyi wadde wabaddewo okusoomoozebwa naye omwaka ogumalako, mukubire engalo ez'amaanyi wadde wabaddewo okusoomoozebwa naye omwaka ogumalako. Mugambe wakati mukusoomoozebwa mukama oli maanyi gange, wakati mubintawanya mukama ombereddewo. Mwebaza oyo agabirira rent owe wakano ku mulimo, mwebaze mukama agabirira rent ewakane ku mulimo, mwebaze oyo agabirira transport mukama mwebaze. Ebintu ebyo byolabanga ebitono abalala tibabirina, mwebaze oyo agabirira rent, mwebaze agabirira transport, mwebaze ateeka emmere ku mmeeza, mwebaze mukama ateeka emmere ku mmeeza, mwebaze mukama ateeka emmere ku mmeeza, mwebaze alabirira abalina emirimu n'abatalina mirimu, mwebaze ataganya abantu kufiira njala mu mayumba mukama, mwebaze ataganya abantu kuyita bwereere mwebaze, abalina emirimu n'abatalina emirimu, abambaza abaliisa, mugambe webale mukama, webale taata, webale mukama w'obulamu bwange, webale taata, webale taata, webale taata, webale taata. Asinga abazadde mwebaze, asinga emikwano ye Katonda omulamu mwebaze, asinga ab'enganda ye Katonda omulamu mwebaze, asinga abakulu abafuga ye Katonda omulamu mwebaze. Mugambe taata webale, sina gwe nkugeraageranya naye,
Mugambe tata webale sirina gwe kugerageranya naye. Mugambe tata webale sirina gwe kufananya naye. Mugambe tata webale sirina gwe kufananya naye. Mwebaze oyo manyi gaffe. Mugambe webale manyi gange. Mugambe webale rwazi rwange. Mugambe webale chidukiro change. Mugambe webale gwateba kerata bongo tankuma. Mwebazo ya teba kerata bongo takukuma. Mwebazo ya teba kerata bongo tatulabirira. Mwebazo ya teba kerata bongo tatukuma. Mwebazo ya teba kerata bongo tatufako. Mwebazo ya teba kerata bongo tatugabirira. Mugambe webalo obugabirizi, webalo okundabirira, webalo okunjagala, webalo okunkuma nabo mu nyumba bonna. Mwebazo ya kuma bazadde baffe ne baganda baffe mu byalo. Mwebazo ya kuma bazadde baffe n'abenganda zaffe mu byalo yonna gye bali. Nawe yagende bweru mwebazo ya kuma abantu babo baleke Uganda. Nawe yagenda mawanga webaze mukama akuma abantu baba waleke Uganda. Naffe twebaza mukama kulu abali mu diaspora. Webaze mukama atukuma, mukama atulabirira, mukama atugabirira, mukama atulwanirira. Mwebaze, mwebaze, mwebaze. Akuma abo mukikubo mwebaze. Katonda akuma abasubuzi mwebaze. Akuma abo mwakedi mwebaze. Katonda akuma abo mwakedi mwebaze. Mwebaze mukama. Mwebaze mukama wabakama. Mwebaze kabaka wabakabaka. Awe bwe chitibwa na matendo musawo wafe. Muwe chitibwa na matendo musawo wafe. Atuzama amanya agomo bidi na agomo yomwe baze mukama. Atuzama amanya agomo bidi na agomo yomwe baze mukama. Atuimusabe tubatugwa mwe baze mukama. Atuimusabe tubatugwa mwe baze mukama. Atuimusabe tubatulemererwa mwebaze mukama. Mwebaze, mwebaze, mwebaze mukama, mwebaze. Mugambe webale gwe gwe nesiga. Mugambe webale gwe gwe nesiga. Mugambe webale omwesigwa wange tata. Webale yawo omwesigwera mukwano gwange. Webale yawo omwesigwera mukwano gwange. Webale yawo omwesigwera omulungi wange. Webale yawo omwesigwera omulungi wange. Webale yawo omwesigwera omulungi wange. Webale nsulo y'obulamu bwange. Mukubire engalo ez'amaanyi oyo nsulo y'obulamu ekulukutira mu nda yaffe. Mukubire engalo ez'amaanyi oyo nsulo z'obulamu ezikulukutira mu nda yaffe. Awonya bonna aba COVID-19 mwebaze. Rigestera ganga banja abawonye nga n'eddagala tirina fuluma. Abadde Katonda mwebaze talemererwa. Abadde Katonda mwebaze talemererwa. Mwebaze oyo awonya abali mu isolation centers. Mwebaze oyo awonya abali mu malwaliro. Mwebaze oyo awonya n'abali ewaka. Mwebaze oyo awonya abafunye ripoti n'abatazifunye. Mwebaze mukama akyusa ripoti. Mwebaze mukama akyusa ripoti. Mwebaze mukama akyusa ripoti.
Mwebaze mukama chusa ripoti. Mwebaze mukama chusa ripoti. Mwebaze mukama chusa maulira amabi. Achusa maulira amabi eri abachara. Achusa maulira amabi eri abami. Achusa maulira amabi eri abana bobuwala na bobulenzi. Mwebaze oyo achusa maulira amabi eri bayusi bonna. Mwebaze mukama. Mwebaze achusa maulira amabi eri abakola mawofisi. Mwebaze oyo atenkweza abagerengetanya. Mukubire engalo ez'amaanyi oyo atenkweza abagerengetanya. Byonna bye batetenkanya bye bakupangira ne birema okutuukirira. Mwebaze oyo atenkweza abagerengetanya. Byonna bye bakupangira ne bye bakwagaliza ne bye birema okutuukiriza. Mwebaze oyo atenkweza abagerengetanya. Byonna bye batetenkanya bye bakupangira ne bye birema okutuukiriza. Mwebaze mukama. Mwebaze ow'ekisa. Mwebaze ow'amaanyi. Akuwerezanga omukono buli gy'onaakujja mu nnyanga. Akuwerezanga omukono buli gy'onaakujja mu muliro. Akuwerezanga omukono buli gy'onaakujja mu muyaga. Akuwerezanga omukono buli gy'onaakujja mu mataba. Akuwerezanga omukono buli gy'onaakujja mu mbeera embi. Akuwerezanga omukono buli gy'onga bikutabudde n'abitereeza. Akuwerezanga omukono buli gy'onga ozitobereddwa n'akuggyako obuzito. Akuwerezanga omukono buli gy'onga bikukyankalanyeeko. Mugambe weebale mukama. Weebale peacemaker. Weebale wemmeeka. Weebale promise keeper. Weebale miracle worker. Mwebaze mukama. Mwebaze mukama. Mwebaze Katonda omwesigwa. Mwebaze Katonda akube kuba batali kubo. Mwebaze mukama akube kuba batali kubo. Mwebaze mukama akube kuba watali kubo. Mwebaze mukama akube kuba watali kubo. Asoboda. Mugame mukama zono nzikuba kubanga ebyange byonna bisoboda. Mugame mukama zono nzikubira kubanga byange byonna bisoboda. Mugame mukama zono nzikubira kubanga ebyange byonna byonna bisoboda. Asobola mukama. Asobola muyinza w'ebintu byonna. Asobola eyayawula mu nnyanja. Asobola Katonda omulwanyi w'entalo. Asobola oyo omulwanyi w'entalo zaffe. Mwebaze Katonda asobola byonna. Mwebaze Katonda asobola byonna. Mwebaze Katonda asobola byonna. Mwebaze Katonda asobola byonna. Asobola eby'omusaayi mwebaze. Asobola eby'amagumba mwebaze. Asobola eby'ennyama y'omubiri gwaffe mwebaze. Asobola eby'obusomyo mwebaze. Asobola obulamu bwaffe okuva ku luviiri paka mu ntobo z'ebigere mwebaze. Mwebaze oyo ayinza byonna. Mwebaze oyo azaaza abakyala ab'embuto. Mwebaze oyo azaaza abakyala ab'embuto n'abazaaza nga ab'Ebulaniya. Mwebaze oyo akyusa amawulire ga sikaani gonna. Mwebaze oyo akyusa amawulire agava mu sikaani gonna. Mwebaze oyo akyusa amawulire agava mu sikaani gonna. Mwebaze oyo alabirira bannakawere. Mwebaze mukama oyo alabirira bannakawere.
Mwebaze yawe alabiri yaba nakawere mwebaze. Mwebaze yawe alabiri yaba nakawere mwebaze. Mwebaze yawe alabiri yaba nakawere mwebaze. Mwebazo ya agabirira agabirira abatona abakulu mwebaze. Mwebazo ya wonya alokorera wonya zikubire waguru mugambe webale gwa alokorera wonya. Alokorera wonya zikubire waguru mugambe webale gwa alokorera wonya. Yebazibwa yamba abakozi b'emirimo. Yebazibwa yamba ba professionals zibona. Yebazibwe mukama omulungero mwesigwa. Yebazibwa yamba ba professionals zibona. Yebazibwe katonda omunamu. Yebazibwe katonda wekisa. Yebazibwe katonda atwagala. Atwagala era nga atwagaliza. Yebazibwe mukama atwagala era nga atwagaliza. Atukume eri obubi bwonna mwebaze mukama. Mugambe mukama webale gwa atukume eri obubi bwonna. Nandibadde nafa mukubire engalo ez'amaanyi gw'amanyi nga wandibadde wafa. Ne bw'oba oli mulwadde ng'oli ku kitanda, ne bw'oba oli mulwadde ng'oli mu isolation. Amawanga mangi agali mu lipooti z'abalwadde nga bangi naye gwe mukama akukuumye. Abali e South Africa mumwebaze Katonda akuuma. Abali e South Africa mumwebaze Katonda akuuma. Abali mawanga ga Buwarabu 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 mumwebaze Katonda oyo abalabirira. Bangi ripoti zaabwe sinungi naye mukama akukuumye. Abali e Bulaya mumwebaze Katonda oyo akuuma era alabirira. Abali e Bulaya mumwebaze Katonda oyo akuuma era alabirira. Abali e Bulaya mumwebaze Katonda oyo akuuma era alabirira. Bangi ripoti zaabwe sinungi naye mukama abakuumye mwebaze. Ayagala emmeeme emenyese n'omutima oguboneredde. Abange saddaaka ya Katonda etandikira munda mu mutima gwo mwebaze. Mwebaze ng'ojja munda mu ntobo y'omutima gwo. Saddaaka ya Katonda y'emmeeme emenyese n'omutima oguboneredde. Mugambe taata menyese. Nzikakanye mukama webale. Webale gwalabirira omuntu atasaanira nga nze. Mwebaze oyo alabirira omuntu atasaanira nga gwe. Mwebaze oyo alabirira omuntu atasaanira nga nze naawe. Abali mu Asia abali mu Australia mumwebaze mukama. Abali mu Asia abali mu Australia mumwebaze mukama. Abali mu Asia abali mu Australia mumwebaze mukama. Abali mu America muzikubire wagulunga mumwebaza. Ewali miliyoni ne miliyoni z'abalwadde n'emitwalo n'emitwalo gy'abafu mukama akukumye mukubire engalo ez'amaanyi mwebaze. Ripoti sinungi negwe mukama akukumye mwebaze mukama. Abali mu America mumwebaze. Abali mu America mumwebaze. Abali mu America mumwebaze. Abali e Canada mumwebaze. Abali e Canada mumwebaze. Abali e Canada mumwebaze mukama. Reporting abalala sebayina sinungi ne mukama akukumye mumwebaze. Abali mu Latin America mumwebaze. Abali mu South America erinnya lye liweebwa ekitiibwa abooluganda.
mukubire engalo ezamanyi oyo ateeka omukono okubulamu, mukumire engalo ezamanyi oyo akyusa omukono obanyi nagateeka kubalabe, mukubire engalo ezamanyi oyo akyusa omukono amanyi nagateeka kubalabe n'abanyiga. Mwebaze, mwebaze oyo anyiga abalabe, mwebaze mukama oyo anyiga abalabe, mwebaze mukama oyo anyiga abalabe, mwebaze mukama oyo anyiga abalabe. Erinnya lya mukama lyebazibwe nnyo, liwe ekitiibwa. Erinnya lya mukama liyimuse zikubire waggulu. Mugambe mukama tewali na linnya ddala lyempa kitiibwa ng'eriryo. Tewali katonda mulala wabula katonda wa Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo. Tewali katonda mulala wabula katonda wa Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo. Muwe ekitiibwa n'amatenda, akuuma abantu bonna, akuuma ab'obutale, akuuma ab'amaduuka, akuuma ab'emidaala, akuuma ab'omwakeedi, akuuma abali mu moolo ez'enjawulo, akuuma abantu ku siteegi nga balinda ebidduka, abakuumira mu takisi. Mwebaze, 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 mwebaze. Mugambe mukama sina kyakuwa, onkuumye, onkuumanga nebase, onkuumanga nzuukuse, omponya mu busaale bw'omulabe bwonna bw'aweereza. Mwebaze akuwonya mu busaale bw'omulabe n'omujoozi setaani. Mwebaze akuwonya mu busaale n'amafumu ga setaani emisana n'ekiro. Mwebaze akuwonya mu busaale n'amafumu g'omulabe setaani emisana n'ekiro. Mwebaze akuwonya mu busaale n'amafumu g'omubi emisana n'ekiro. Mwebaze mukama. Mwebaze kabaka w'abakabaka. Mwebaze oyo abasinga bonna. Mwebaze mukama oyo abasinga bonna. Mwebaze mukama oyo abasinga bonna. Mugambe webale taata ategulula emitego gyonna gye bantega, gye mmanyi ne gye simanyi. Mukama webale gitegulula, aziba obunnya bonna bwe bansimira. Ali ku Soloti FM webaze mukama olw'ekyo, ali ku Soloti TV webaze mukama olw'ekyo. Aziba obunnya bonna bwe bakusimira, ategula emitego gyonna gye bakutega, adibye ebiteeso byonna bye bakuteeseza. Mwebaze mukama, mwebaze mukama, mwebaze mukama. Mugambe webale mukama akutwe emitego gyonna gye bantega, webale mukama aziba obunnya bonna bwe bansimira, webale mukama aziba emitego gyonna gye bantega n'ogikutula n'oziba obunnya n'aganya n'entaana. Mwebaze Katonda buli ky'omwebaliza agenda ku ngero kikolera. Mwebaze mukama buli ky'omwebaliza agenda ku ngero kikolera. Mwebaze mukama buli ky'omwebaliza agenda ku ngero kikolera. Yebazibwe akutula buli mutego gwe batutega. Yebazibwe adibya buli kiteeso kye batuteeseza obubi. Yebazibwe aziba obunnya n'aganya n'entaana bye batusimira. Yebazibwe aziba obunnya n'aganya n'entaana bye batusimira. Mwebaze mukama, mwebaze mukama, mwebaze mukama. Mwebaze kabaka w'abakabaka.
Mugambe nakuwachi mukama kankuwa matendo. Kankuweba zenga nzija kuntoba ya mutima. Mweba zoru wabana. Mweba zoru wabo mnyumba bona. Mweba zoru omami. Mweba zoru omuchara. Mweba ze gwari mu relationship. Mweba ze mukama. Mweba zoru ya nafuko omami wo. Mweba zoru ya kuma nafuka muchara wo. Mweba ze mukama. Mweba zoru wa makampu ni metukwalera. Mweba zoru bifobio na vya tukwalera. Mweba za tukuma makubo getutambulira. Mweba ze katonda atagobera banaku bweru. Mweba ze mukama atagobera banaku bweru. Mugambe weba le mukama atagobera banaku bweru. Mugambe weba le mukama atagobera banaku bweru. Mugambe weba le yawa atagobera banaku bweru. Webali mukama gwatenkweza abagerengetanya emikono jaba nigitanza kutukiza byabatandise. Webali mukama gwakwasa abagezigeze nkweze babera batukoledde mukubirengaleza amanyo yakwasa abagezigezi enkweze babera batukoledde nasirwaza amagezi gabwe. Mwebaze Mweba zoya kwa saba gezigeze mkweze babera bakorede nasiri wazama gezigabwe. Mweba ze Mweba de tata. Mweba de umurunji. Mweba de yawe. Mweba zoya kuma Israeli ya danajua mkisa. Mweba zoya kuma Israeli ya danajua mkisa. Mweba zoya kuma Israeli yara najuwa mkisa. Mweba zoya kuma Yerusalemu yara najuwa mkisa. Mweba ze mukama kuma Yerusalemu yara najuwa mkisa. Mweba ze mukama kuma Yerusalemu yara najuwa mkisa. Mweba ze mukama kuma Bayudaya Musioni yara nabawa mkisa. Mweba ze mukama akuma Bayudaya Musionera nabawa omukisa. Mweba ze yawe akuma Bayudaya Musionera nabawa omukisa. Mugambe wa Isirayeri omukisa mukama. Mugambe wa Isirayeri omukisa tata. Mugambe yawe wa Isirayeri omukisa. Mugambe yawe wa Uganda omukisa. Mugambe yawe wa Uganda omukisa. Mugambe yawe wa Uganda omukisa. Katonda omulamu wa Uganda omukisa mu kibuga ne mu kyalo. Katonda omulamu wa Uganda omukisa mu kibuga ne mu kyalo. Katonda omulamu wa Uganda omukisa mu kibuga ne mu kyalo. Katonda omulamu wa banna Uganda omukisa bali ebweru bonna. Abali mawanga agatwetolodde n'agatuli ewala. Katonda omulamu wa banna Uganda omukisa bonna. Abali mawanga agatwetolodde n'abali abatuli mawanga agewala. Abali mu diaspora bonna bawa omukisa. Yita omukisa, yita omukisa, yita omukisa ku Uganda. Mu bizinesi za banna Uganda. Mu mirimo gya banna Uganda. Mu projekti za banna Uganda. Aleta omukisa mukama. Aleta omukisa mukama. Eri abatembeeyi mukama aleta omukisa. Eri abakolera mu butale mukama aleta omukisa. Eri abakolera ku midaala mukama aleta omukisa. Eri abakolera mu buyumba mu lokapsi mukama aleta omukisa. Eri abalina restaurant si mukama aleta omukisa. Eri abalina kiosk si mukama aleta omukisa. Aleta omukisa mukama. Eri abalina liteiro mukama aleta omukisa. Eri abalina olosero mukama aleta omukisa. Eri abalina olosero mukama aleta omukisa.
Eriaba kola kumviri mukama leto omukisa. Abaina salunizi mukama abayiro omukisa. Abaina salunizi mukama abayiro omukisa. Abatunda amawulire n'ebintu ebirala ku makubo mukama abayiro omukisa. Abaina botiki mukama abayiro omukisa. Abaina botiki mukama abayiro omukisa. Abayiganyizibwa abeere ekiddukiro n'obugabirizi. Eri abayiganyizibwa mukama abeere ekiddukiro era obugabirizi. Eri abayiganyizibwa mukama abeere ekiddukiro era obugabirizi. Eri abayiganyizibwa mukama abeere ekiddukiro era obugabirizi. Eri abanafu mukama abeere amaanyi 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 era obugabirizi. Abeere byonna mu byonna eri obulamu bwammwe. Abali mu kikuubo, abali mu kikuubo, abali ku Nabugabo, abali mu Shauri yaako, abali ewa kiseeka, abatunda sipeeya, abaduweya, bamakanika, galaje ez'enjawulo, bizinesi ez'enjawulo, tuziteeka mikono gya Katonda atonyesa omukisa gwa sizoni, yaniriza omukisa gwa sizoni ku bulamu bwo, yaniriza omukisa gwa sizoni mu mirimo gyo. Abali mu aduweya, yaniriza omukisa gwa sizoni gy'oli yonna. Abazimbi, abaweesi, abakozi b'emirimo, yaniriza omukisa gwa sizoni eri obulamu bwo bwonna. Aleeta omukisa gwa sizoni Mukama, aleeta omukisa gwa sizoni yaawe, aleeta omukisa gwa sizoni Kabaka wa bakabaka, aleeta omukisa gwa sizoni yaawe, aleeta omukisa Mukama, aleeta omukisa eri obulamu bwo, aleeta omukisa mu magenda go gonna. Aleeta omukisa eri gwe yakafuna kapita yakatandika okukola. Aleeta omukisa eri abakola mu mobile money omukisa n'obukuumi. Aleeta omukisa Mukama eri yakatandika bizinesi. Aleeta omukisa Mukama eri yatandika edda bizinesi. Aleeta omukisa Mukama eri gwe yaddirira mu biseera bya korona. Emirimo gyonga gyesigamu Katonda agiwa omukono. Emirimo egibadde gyesiseemu gyonna Mukama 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 agiwa omukono. Akuddizeewo gwe yakwata mu mirimo olw'okubeezaawo famire. Akuddizeewo gwe yakwata mu mirimo n'osasula amabanja. Akuddizeewo naawe yali ng'agwiridde ddala. Bayibuli etugamba mu Yobu 14:7 nti waliwo essuubi omutime gutemebwa nga gulyoka nate. Yaniriza amafuta ag'okuloka. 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 May you sprout again. May you sprout again. May you sprout again. Just as the tree when it is cut down, it sprouts again. May you sprout again. Odemolo kemuli nyari ya Yesu. Odemolo kemuli nyari ya Yesu. Abali mu central yaniriza amafuta ag'okuloka. Abali mu central business district yaniriza amafuta ag'okuloka. Abali mu central business district yaniriza amafuta ag'okuloka. Abali mu Eastern Uganda yaniriza amafuta ag'okuloka.
abali mu Eastern Uganda yaniriza mafuta gokuloka. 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 Abali mu Northern Uganda yaniriza mafuta gokuloka. Abali mu Northern Uganda yaniriza mafuta gokuloka. Abali mu Northern Uganda yaniriza mafuta gokuloka. Abakorera mu North yaniriza mafuta gokuloka. Abakorera mu Western Uganda yaniriza mafuta ga Mukama gokuloka. Abakorera mu Western Uganda yaniriza mafuta ga Mukama gokuloka. Abakorera mu Western Uganda yaniriza mafuta ga Mukama gokuloka. Abali mu boda zonna yaniriza mafuta ga Mukama gokuloka. Boda to boda yaniriza mafuta ga Mukama gokuloka. Yobu 14:7 Bible yagamba nti waliwo essuubi omutima gutemebwa nga guliroka nate era nga n'ettabi lyagwe etto teririfa. Yaniriza amafuta ag'okuloka ate ngoloka ng'onywera. Yaniriza amafuta ag'okuddawo ate bw'oddawo onywere. Eyali yakendeezebwa eyali yagwamu. Yaniriza amafuta ag'okuloka. Katonda akuwa omukisa oguva mu njuyi zonna. Yita omukisa oguva mu East, yita omukisa oguva mu West, yita omukisa oguva mu South, yita omukisa oguva mu North, yita omukisa ogw'omu mawanga, yita omukisa ogw'omu masekati. Werangirireko omukisa, werangirireko omukisa ogwo, werangirireko omukisa, werangirireko omukisa ogwo. Otyo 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 yita amagezi amaanyi n'obugagga bwa Mukama. Yita amagezi amaanyi n'obugagga ebiva eri Mukama. Yita amagezi amaanyi n'obugagga ebiva eri Mukama. Yita amagezi amaanyi n'obugagga ebiva eri Katonda. Yita amagezi amaanyi n'obugagga ebiva eri Mukama. Yita amagezi amaanyi n'obugagga ebiva eri Katonda. Yita amagezi amaanyi n'obugagga ebiva eri Mukama. Yita amagezi amaanyi n'obugagga ebiva eri Katonda. Toyagala biva walala. Ebyo wabigaana wabyegaana naawe wabigaana. Mugambe Mukama njagala bibyo. Onsasire gwe yansasira. Onsasire gwe yansasira. Eyamanyanga sinabeera mu lubuto. Eyankuumira mu challenges z'omu lubuto. Eyankuumanga nkyali muwere. Eyampisa mu myaka gy'obuto. Sabira ddala gw'omukulu, saba ng'omukulu naawe omuto. Osabe ng'omuto. Naye gw'omukulu omanyidde ddala by'oyiseemu. Abadde Katonda. Mugambe mpeera ddala omukisa. Mpeera ddala omukisa Mukama era gaziya ensalo zange. Mugambe mpeera ddala omukisa Mukama era gaziya ensalo zange. Mugambe mpeera ddala omukisa Mukama era gaziya ensalo zange. Mpa amagezi amaanyi n'obugagga. Mukama mpa amagezi amaanyi n'obugagga. Mukama mpa amagezi amaanyi n'obugagga. Mukama mpa amagezi amaanyi n'obugagga ebikuweesa ekitiibwa. Mukama mpa amagezi amaanyi n'obugagga ebikuweesa ekitiibwa. Mugambe Mukama mpa amagezi amaanyi n'obugagga ebikuweesa ekitiibwa. Mpa amagezi Mukama amaanyi n'obugagga ebikuweesa ekitiibwa. Ekisiibo kyaffe kigamba nti Mukama adibye ebiteeso by'abaana b'abantu. Ekisiibo kyaffe kigamba nti Mukama adibye ebiteeso by'abaana b'abantu.
adibye byonna byebakulowoleza okubonaabona, adibye byonna byebakulowoleza okusiraana, adibye byonna byebakulowoleza okudda mu kyalo, adibye byonna byebakulowoleza okubeera ng'omuddu w'abalala, adibye byonna byebakulowoleza okugwa eddalu, adibye byonna byebakulowoleza okutabuka omutwe, adibye byonna byebakulowoleza ebyokwetta, adibye byonna byebakulowoleza ebyokomitinga suicide, adibye byonna byebakulowoleza ebyokufa ng'oli muto. Saba Katonda, saba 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 saba, abange betusaba awulira, abange betusaba awulira, abange betusaba awulira, abali kutake tukuve lya Kanani esala muginyweze, abali kutake tukuve lya Kanani esala muginyweze. Nkwegayiridde fukamirako wansi awo mu social distance yo, awali entebe yo, mugambe Mukama nkwegayirira, wakati mpaayo okusaba kwange kuno n'okusiiba, odibye ebiteeso by'amawanga, odibye ebiteeso by'abaana b'abantu, odibye ebiteeso by'amawanga, odibye ebiteeso by'abaana b'abantu, odibye ebiteeso by'amawanga, odibye ebiteeso by'abaana b'abantu, abatanjagaliza karungi konna, abatanjagaliza bulamu n'akatono, abasanyukira okugwa kwange, abasanyukira okubonaabona kwange, abasanyukira emisango nga gimbaddeko, obaswaze Mukama. Saba Katonda yayinza obaswaza, saba Katonda yayinza obaswaza, saba Katonda yayinza obaswaza, abasanyukira ennaku gy'oyitamu, abatambula nga bakugeya, abatambula nga bagamba ku luno awedde, abatambula nga bagamba ku luno otodde mu kuloka, abatambula nga bagamba ku luno otodde engulu, abatambula nga bagamba abagagga bagenda kukyawa, abatambula nga bagamba bye bakwogeredde bikusazeeyo. Saba Katonda omulamu abaswaze, saba Katonda omulamu abaswaze, saba Katonda omulamu abaswaze. Abange ffe tetulina walala we tuloopa, naye tuloopa eri Katonda omulamu. Abange ffe tetulina walala we tuloopa, naye tuloopa eri Katonda ow'amaanyi. Abange ffe tetulina walala we tuloopa, naye tuloopa eri nannyini ggulu n'ensi. Abaagala obonebone emirembe n'emirembe baloope, mugambe Mukama abaswaze, abakufuyira emindi, abakukolimira, mugambe taata bo bakolime naye gwe neewera omukisa, mugambe taata bo bakolime naye gwe neewera omukisa, mugambe taata bo bakolime naye gwe neewera omukisa. Mwegayirire Mukama omwesigwa, mwegayirire n'omutima gwo gwonna, mwegayirire nga tobuusabuusa mundayo, mwegayirire nga tobuusabuusa munda mu mutima gwo. Abali mayumba, abali mu prayer room, abali mu living room, abali mu compound, abali ku duty, abali ku mirimo, abali mu butale, abali maduuka, abali mu kikubo, abatunda sipeya, abali mu hardware, abali mu garage ez'enjawulo, abali mu site ez'enjawulo, abali waggulu mu ofiisi eza waggulu, abali wakatikati, abalamuzi ne balooya, ba accountant n'aba buli ngeri yonna, mwogere ne Mukama, mwogere ne Katonda adibya ebiteeso by'abaana b'abantu, mwogere ne Katonda adibya ebiteeso by'abaana b'abantu. Mugambe Mukama, kino kye kisibo kyange ekya Desemba, kye kisibo kyange ekya Desemba Mukama, neewaayo nga saddaaka ennamu, neewaayo nga saddaaka ennamu Mukama, neenenya obutali butuukirivu bwange bwonna, neenenya obunafu bwange bwonna, neenenya ebikolwa byange byonna, onkolemu omulimu Mukama nge taata,
neto ganya balabe bange kunsanyu kilako okore mwomu ni mwomu kamange tata neto ganya balabe bange kunsanyu kilako mika ya gama tuwomu labe bange tonsanyu kilako kubanga wengwa naimuka mika ya gama tuwomu labe bange tonsanyu kilako kubanga wengwa naimuka mike sule yomu sanvoru nyiri yolu wamu nana omusajja wa Katonda yagamba nti omulabe wange tonsanyukirako kubanga bwengwa naayimuka kyonna kyonna kyobadde oyitamu nga kibasanyusa Katonda abaswaza abasanyuka kyonna kyonna kyobadde oyitamu nga kisanyusa abalabe Katonda abaswaza abadde basanyuka mugambe mukama nviirayo mugambe mukama nviirayo mugambe mukama nviirayo mugambe yawe nviirayo mugambe mukama nviirayo mugambe mukama nviirayo mugambe tata nviirayo mugambe yawe nviirayo Katonda asasira nviirayo nsasire Katonda ayamba nviirayo nyambe Katonda ayimusaba naku nviirayo nyimuse Katonda ayamba abavu nviirayo nyambe nze ndi mwave yeetaaga nviirayo kabaka waba kabaka nze ndi munaku akwetaaga mukama akuviireyo mukama akuviireyo kabaka waba kabaka akuviireyo Katonda w'ekisa Dawudi amwogerako mu zaburi ey'asatu mu ennya olunyiriri olw'omukaaga Bayibuli egamba nti omunaku ono yakoowera mukama n'amuwulira n'amulokola mu nnaku ze zonna zaburi asatu mu nnya olunyiriri olw'omukaaga Bayibuli egamba nti omunaku ono yakoowera mukama n'amuwulira n'amulokola mu nnaku ze zonna naawe oba oli mulokole oba toli mulokole koowera Katonda akulokole mu nnaku zonna z'oyitamu akulokole mu mbeera embi yonna gy'oyitamu omulokole naawe atali mulokole mukama wuuyo akuyamba mukama wuuyo ayingira gy'oli akuyamba ayingira mu bulamu bwe akuyamba omulokole naawe atali mulokole mukama akutaasa asumula ebyasiba omutima asumula ebyasiba omutima akwerabiza disappointments akwerabiza disappointments akwerabiza disappointments akwerabiza ennaku y'omu buto akwerabiza ennaku y'omu buto akwerabiza ennaku y'omu buto akwerabiza enjala akwerabiza enjala akwerabiza enjala akwerabiza enjala akwerabiza okwetaaga akwerabiza okwetaaga akwerabiza okwetaaga akwerabiza okwetaaga akwerabiza ebiro by'okubulwa mukama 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 akwerabiza ebiro by'okuyiganyizibwa mukama akwerabiza ebiro by'okuyiganyizibwa mukama akwerabiza ebiro by'okuyiganyizibwa mukama akwerabiza ebiro by'okuyiganyizibwa mukama akwerabiza ebiro by'okuganibwa mukama akwerabiza ebiro by'okuganibwa mukama akwerabiza ebiro by'okuganibwa mukama akwerabiza ebiro by'okuganibwa mukama akwerabiza ebiro by'okufulibwa n'okulekebwa mukama akwerabiza ebiro by'okufulibwa n'okulekebwa mukama akwerabiza ebiro by'okufulibwa n'okulekebwa mukama akwerabiza ebiro by'amawulire amabi agajira okumu okumu mukama akwerabiza ebiro by'amawulire amabi agajira okumu okumu mukama akwerabiza ebiro by'amawulire amabi agajira okumu okumu mukama akwerabiza ebiro by'amawulire amabi agabadde gakuzinda mukama akwerabiza ebiro by'amawulire amabi agabadde gakuzinda mukama akwerabiza omuliro ogubadde gukwakirako Katonda wa Shadrach, Meshach na Abednego tata yamba yawe Katonda wa Ibrahim na Isaka na Yakobo tata yamba yawe eyataasa Danieli mu bunnya bw'empologoma wabeerewo omukazi oyo abadde alindirirwa okuliibwa gw'owonya wabeerewo omuwala oyo abadde alindirirwa okuliibwa gw'owonya wabeerewo omuvubuka oyo abadde alindirirwa okuliibwa gw'owonya wabeerewo omusajja oyo abadde alindirirwa okuliibwa gw'owonya eyataasa Danieli mu bunnya bw'empologoma wulira mu kibuga ne mu kyalo bakuyita
ulira mu mawanga mukama bakuyita ulira mu kibuga ne mukyalo bakuyita ulira mu mawanga mukama bakuyita mukowore tokowa mukowore tokowa mukowore tokowa mukowore tokowa mukowore Katonda wa Ibrahimu ne Isaka ne Yakobo wangamba nti bujingo yingira ekibuga kosabe n'abantu bonna abalokole n'abatali balokole wangamba obuyambi na buli ekyetaagisa kiri kuna mulondo yo okigaba bugabi tokitunda nongamba ababiteekako ebisale n'amabaasa abo be babbi era be banyazi be balabe b'obwakabaka nongamba bonna mbaleete buli asaba aweebwe Katonda omulamu ndabye ng'okola obujulizi mukama kola obujulizi ne mu kisibo kino nga bw'otabukolanga kola obujulizi mukama nga bw'otabukolanga wulira abalokola bakukoola mukama wulira abalokola bakukoola kabaka wa bakabaka wulira abalokola bakukabirira mukama bakolere mukama nge taata bakolere kabaka wa bakabaka wulira abakatoliki betuusaba nabo mukama bakolere katonda w'ekisa wulira abakatoliki betuusaba nabo taata bakolere katonda w'ekisa wulira abakatoliki betuusaba nabo mukama bakolere katonda omulamu wulira abangirikani betuusaba nabo taata bakolere katonda w'ekisa wulira abangirikani betuusaba nabo taata bakolere ayi katonda omulamu wulira abangirikani betuusaba nabo ssebo bakolere ayi katonda omulamu kabaka wa bakabaka wulira baganda bange ne banyinaza abasiraamu betuusaba nabo bawulire mukama era bakolere taata omulamu wulira baganda bange ne banyinaza abasiraamu betuusaba nabo bawulire mukama nge taata era bakolere kabaka wa bakabaka wulira banyinaze ne baganda bange abasiraamu betuusaba nabo bawulire mukama nge taata era bakolere katonda w'ekisa ekingi wulira baganda bange ne banyinaze aba 7 betuusaba nabo katonda abeera omulamu ssebo wulira baganda bange ne banyinaze aba 7 betuusaba nabo bawulire taata bakolere bakolere kabaka wa bakabaka bakolere aba 7 mukama bakolere abasodokisi betuusaba nabo bakolere abasodokisi betuusaba nabo bakolere abasodokisi betuusaba nabo bawulire mukama nge taata bawulire abaali banoonya okubeerwa ne bagenda mu yirizi bawulire abaali banoonya okubeerwa ne bagenda mu mandwa bawulire abaali banoonya okubeerwa ne bagenda mu masabo bajjeeyo mukama n'emikono gyo n'omukono gwo ogw'amaanyi bakolere taata byetwetaaga byonna biri mu mukono gwo kawansi mukama owonyenga bw'otawonyanga kawansi mukama owonyenga bw'otawonyanga kawansi yaawe owonyenga bw'otawonyanga kawansi masiya owonyenga bw'otawonyanga kawansi masiya owonyenga bw'otawonyanga kawansi masiya yesu owonyenga bw'otawonyanga omwoyo omutukuvu tambula taata omwoyo omutukuvu tambula mukama waffe omwoyo omutukuvu tambula olongoose abakyala omwoyo omutukuvu tambula otwale ebizimba omwoyo omutukuvu tambula otwale ebizimba omwoyo omutukuvu tambula ozibukule enseke omwoyo omutukuvu tambula ozibukule enseke omwoyo omutukuvu tambula owonye emigongo omwoyo omutukuvu tambula owonye emigongo omwoyo omutukuvu tambula otwale obugumba omwoyo omutukuvu tambula otwale obugumba omwoyo omutukuvu tambula otwale obugumba omwoyo omutukuvu tambula mukama tambula taata tambula taata tambula mukama nge taata longoosa ebiwanga tambula kabaka wa bakabaka longoosa amaaso tambula mukama nge taata longoosa amatu mukama tambula kabaka wa bakabaka longoosa emimiro tambula mukama nge taata longoosa amawugwe tambula kabaka wa bakabaka bawonye bonna abalina lipooti ya covid mukama bawonye bonna abalina lipooti ya covid taata bawonye bonna abalina lipooti ya covid mukama bawonye bonna abalina lipooti ya covid kabaka wa bakabaka bawonye bonna abalina lipooti ya sirimu mukama bawonye bonna abalina lipooti y'omusaayi okulwala bawonye bonna abalina lipooti y'omusaayi okulwala bawonye bonna abalina lipooti y'omusaayi okulwala abawonye abafuna ebizibu n'ekibumba abawonye abafuna ekizibu n'ensigo abawonye mukama
Aba wanye kabaka wabakabaka. Ye katonda akola kumubiri na kuwa nebigende lako. Ye katonda akola kumubiri na kuwa nebigende lako. Mugame mukama nkola kumubiri gwange gwonna. Ompe n'obugagga n'omukisa. Nkola kumubiri gwange gwonna. Ompe n'amagezi n'amaanyi n'obugagga. Nkola kumukama omubiri gwange gwonna. Ompe n'amaanyi n'omukisa n'obugagga. Nkola kumubiri gwange gwonna. Ompe amagezi ekisa n'okusaasira. Olabe ekisa n'okusaasira maaso ge. Olabe ekisa n'okusaasira maaso ga mukama. Olabe ekisa n'okusaasira maaso ge. Olabe ekisa n'okusaasira maaso ga mukama. Kabaka babakabaka obalaba mukama. Abakyukidde ekisenge nga Keezeekiya. Obalaba kabaka babakabaka. Abakubye amaviivi ku ttaka mukama obalaba. Abakubye embuto ku ttaka mukama obalaba. Abagalamidde wansi abakukaabira mukama obalaba. Waŋŋamba mu kisibo kino togenda kudibya ebiteeso by'abaana b'abantu. Ogenda kudibya ebirowoozo by'abaana b'abantu. Ogenda kudibya ebirowoozo by'amawanga. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo, yamba omukazi oyakoowoola. Yamba omuwala oyakoowoola. Yamba yuusi oyakoowoola. Yamba omuvubuka ayita erinnya lyo. Yita erinnya lya Yesu mugambe nyamba. Yita erinnya lya Yesu mugambe nyamba. Yita erinnya lya Yesu mugambe nyamba. Yita erinnya lya Yesu ekyakwata kikute. Yita erinnya lya Yesu ekyakusiba kikutuke. Yita erinnya lya Yesu erikutula ebisibya byonna. Yita erinnya lya Yesu erikutula enjegere. Yita erinnya lya Yesu erikutula obwavu. Yita erinnya lya Yesu erikutula ebikolimo. Yita erinnya lya Yesu erikutula endagaano. Ebikulondola okuva ebukojja. Ebikulondola okuva ebusenga. Ebikulondola okuva ew'omusajja yakuzaalamu. Ebikulondola okuva ew'omukazi gwe webakanaye. Ebikulondola okuva ew'omusajja gwe webakanaye. Ebikulondola nga biva mu relationship ze walimu mu butamanya. Ebikulondola nga biva mu nsi y'enzikiza. Amaanyi ga Katonda omulamu gabisalako, gabisalako, gabisalako. Amaanyi ga Katonda omulamu gabisaleko. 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 Mugame mukama njire ekisa. Mugame mukama njire ekisa. Mugame mukama njire ekisa. Mugame mukama ntobya n'ekisa. Mugame mukama njire ekisa. Ndaba ekisa mu masogo yaawe. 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 Taata wabeerewo abavubuka abalaba ekisa mu masogo. Taata wabeerewo abavubuka abalaba ekisa mu masogo. Taata wabeerewo abavubuka abalaba ekisa mu masogo. Taata wabeerewo abawala abalaba ekisa mu masogo. Mukama wabeerewo abawala abalaba ekisa mu masogo. Mukama wabeerewo abawala abalaba ekisa mu masogo. Mukama wabeerewo abawala abalaba ekisa mu masogo. Katonda omulamu wabeerewo abasajja abalaba ekisa mu masogo. Katonda omulamu wabeerewo abawala abalaba ekisa mu masogo. Abasajja balaba ekisa mu masogo. Abasajja balaba ekisa mu masogo. Abakyala balaba ekisa mu masogo. Abakyala balaba ekisa mu masogo. Abakyala balaba ekisa mu masogo. Abasuubuzi balaba ekisa mu masogo. Abasuubuzi balaba ekisa mu masogo. Abasuubuzi balaba ekisa mu masogo. Abakozi b'emirimu balaba ekisa mu masogo. Sabira ddala ekisa. Saba ekisa. Akola mu ofiisi saba ekisa. Akola mu ofiisi saba ekisa. Akola mu ofiisi saba ekisa. Olaba ekisa. Olaba obulungi bwa Katonda. Olaba omukono gwa Mukama. Yaniriza omwoyo wa Mukama n'omukono gwe ku bulamu bwo. Yaniriza omwoyo wa Mukama n'omukono gwe ku bulamu bwo. Yaniriza omwoyo wa Mukama n'omukono gwe ku bulamu bwo. Yaniriza omwoyo wa Mukama n'omukono gwe ku bulamu bwo.
Mugame mukama mponya abalala webafiira. Mugame mukama mponya abalala webafiira. Nyambala omusaayi gwe walumbe gwatya. Yambala omusaayi gwa Yesu walumbe gwatya. Yambala omusaayi gwa Yesu sitani gwatya. Yambala omusaayi gwa Yesu sitani gwatya. Kubikulirwa esula ya 12 olunyiriri olwe 11 Bible egamba nti nabo bamuwangula oluwo musaayi gw'omwana gw'endiga n'olwe ekigambo ky'okwatula kwabwe ne batagala bulamu bwabwe okutuusa okufa. Yambala omusaayi ogwo oguwangula omuli olyomi. Yambala omusaayi ogwo oguwangula setaani omuli olyomi. Yambala omusaayi ogwo oguwangula setaani omuli olyomi. Yambala omusaayi ogwo oguwangula setaani omusi. Yambala omusaayi ogwo oguwangula setaani yajja okubba okutta n'okuzikiriza. Yambala omusaayi ogwo oguwangula setaani eyajja okubba okutta n'okuzikiriza. Gwambale mu linnya lya Yesu. Gwambale mu linnya lya Yesu. Gwambale mu linnya lya Yesu owangula enkambi z'omubi. Gwambale omusaayi gwa Yesu owangula ebifa mu nkambi z'omubi zonna. Ebijja emisana n'ekiro byonna obiwangule. Yambala omusaayi gwa Yesu owangula okuteesa kw'omubi. Owangula okuteesa kw'omulabe mu linnya erisinga amannya gonna erya Mukama waffe Yesu. Muzikubire ddala mwebale okwewaayo eri Mukama. Muzikubire ddala mwebale okwewaayo eri Mukama. Mpola mpola imirira abadde afukamidde ozikubire waggulu ng'oyimiridde mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Zikubire waggulu ng'oyimiridde mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mugambe taata zino zizoli maanyi gange. Mugambe yaawe zino zizoli maanyi gange. Mugambe Yesu zino zizoli maanyi gange. Mugambe omwoyo omutukuvu zino zizoli maanyi gange. Zikubeza omwoyo omutukuvu zino ge. Zikubeza omwoyo omutukuvu zino ge. Zikubeza kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu zino ge. Yaniriza omusaayi omupya. Yaniriza ebyamagero bya Mukama. Yaniriza ebyamagero bya Mukama. Yaniriza ebyamagero bya Mukama. Mugambe nyina byenkusabye okyuse Mukama. Nyina byenkusabye ogyewo. Nyina byenkusabye onkolere. Obaswaze abanteeseza obubi. Obaswaze ababulwa otulo okulwange nga banoonya bwe naabonaabona. Obaswaze abantambulira ne bagenda n'eri okunoonya babanansiraanya. Obaswaze. Yaniriza ebyamagero bya Mukama ebiswaza omubi. Yaniriza ebyamagero bya Mukama ebiswaza omulogo. Yaniriza ebyamagero bya Mukama ebiswaza omulogo. Yaniriza ebyamagero bya Mukama ebiswaza omulogo. Yaniriza ebyamagero bya Mukama ebiswaza omulabe. Yaniriza ebyamagero bya Mukama ebiswaza omulabe. Yaniriza ebyamagero bya Mukama ebiswaza setaani. Yaniriza ebyamagero bya Mukama ebiswaza abatakwagala era abatakwagaliza. Yaniriza ebyamagero bya Mukama ebiswaza abo abakwetika. Yaniriza ebyamagero bya Mukama ebiswaza abakwetika ku mitwe gyabwe. Abatambulanga buli kyonna kye bakola bakolerera kukusuula. Abatambulanga buli kyonna kye bakola bakolerera kukubonyabonya. Mugambe Mukama nsimba obaswaze. Mugambe Mukama nsimba obaswaze. Beera mu magenda gange Mukama. Olugendo lwange nduyiringisiriza mugwe taata. Okituukiriza ekye wantondera. Yaniriza Mukama atuukiriza ekye yakutondera. Yaniriza Katonda ayina pulaani ennungi ery'obulamu. Atuukiriza ekye yakutondera. Tuulanga bw'ogenda okutuula mu kyamagero. Tuulanga bw'ogenda okutuula mu kyamagero. Kye njagalidde otule njagadde oyogere n'ebigere ebyo. Ebigere bigambe bwe tugenda wonna walungi. Omwoyo omutukuvu yakulungamya gwe ebigere. Yambala amaanyi ebigere byange. Bayibuli egamba nga birungi ebigere byabo abaleeta amawulire amalungi.
era bibere birunje bigere byo gwasubura era bibere birunje bigere byo gwakora mu ofisi era bibere birunje bigere byo gogo bateka mu assignment era bibere birunje bigere byo bibere birunje labira bo buwanguzi ola bo mukisa atambula wona wo tambula ola bo mukisa agama ngenda mudwali okuzala ola bo mukisa agama ngenda kwekebeza katonda bere nawe ola bo mukisolete bujulizi kubuli nsonga yonna ebigere byo bireme kutambulira bwerere togenda kuberanga bali bebagamba abagwebwako oboya ku maguru nenga tebena kye bakwasiza botambula okwase botambula okwase botambula okwase bogenda kumuyigo okwase bogenda kumuyigo okwase ali mu kibuga nawe ali mu kyalo bogenda kumuyigo okwase bogenda kumuyigo okwase emitego jo jiberenga jikwasa emitego jo jiberenga jikwasa yimuse emikono ejo waguru engalezo zirangirireko byoyagala okwata byatule zirangirireko engalezo byoyagala okwata byatule tulagula byoyagala mu ngalozo tokirizanga mutukufuukirako nabbi wa bulimba ate ng'omwoyo wa mukama ali ku gwe oyimusa emikono naawe n'ogiragulirako ebisumuluzo lagula ebisumuluzo lagula sente lagula ez'amawanga lagula profesai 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 land titles profesai promotions profesai the anointing to accomplish amafuta agamaliriza waliwo kyoteeka okumaliriza ng'olina emukama waliwo kyoteeka okumaliriza ng'oyimusiza emikono egyo tokubangalo lagula okumaliriza lagula okumaliriza nakugamba guno omwezi waliwo byogenda okumaliriza ng'abalala bazina amazina ne babikolera emyaka kumi oba ne bibalema n'obalema mu guno omwaka abantu kuma baali bagambira nti omwaka mufu omwaka mwe bagambira nti tewaliwo kiramu katonda waffe mulamu omwaka mulamu naawe oli mulamu ali ku soloti FM yona gy'oli ali ku soloti TV yona gy'oli ali ku soloti midia apu emitala w'amayanja ali ku YouTube ya soloti naawe ali ku Facebook ya soloti langirira byogenda okutuukiriza n'emikono gy'ekyo birangirire yatula Bayibuli eyogera bweti mu kitabo kya Yobu esula 22 olunyiriri olw'amakumi abiri mu omunaana Bayibuli egamba nti era onoolagulanga ekigambo onoolangiriranga ekigambo onoolagiranga ekigambo nakyo kinaanywezebwanga Yobu chapter 22 verse 28 you shall decree or you shall declare or you shall prophesy a word a thing and it shall be established for you otyo byogere n'obuvumu mu Katonda byogere n'obuvumu mu Yesu yatugulira ekkubo byogere n'obuvumu mu Yesu atutuusa ku namulondo y'ekisa mugambe mukama bino ebintu bitaano bino ebintu kumi mukama bino ebintu ekkumi n'ebitaano oba abiri oba bino ebintu ebisatu byogereko mugambe mukama ndagula ndigina emikono nga giri naawe gigenda kutuukiriza mugambe mukama ndagula nga ndigina emikono giri naawe gigenda kutuukiriza enyumba ngenda gimaliriza ettaka ngenda kulimaliriza bizinesi yange egenda kuyimirira profesai Bayibuli ekugambye nti onoolagiranga ekigambo n'ekinywera Yobu 22 28 onoolagiranga ekigambo nakyo kinanywezebwanga gy'oli kati oyogera byakusimba oyogera byogenda okukola ng'oli ne mukama omwaka ogenda gukola ng'oli ne Katonda omwaka ogenda gukola ng'oli ne mukama omalako omwaka ng'olina kyotaddewo osobola n'okukyatula n'okimugamba mukama nti nteekawo kino newankubadde ng'ennaku zidduka naye oli Katonda afuga ennaku aleeta obugabirizi okuva mu nsonda zonna emikono egyo gyowanisa ekisika obugabirizi from all corners isika obugabirizi from all corners isika obugabirizi from all corners isika obugabirizi
Mukama inobu gagobu juden siyo nanaba tudemu babe. Akwe divine connection inobu gabirizi mujiroko. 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 Akugateko muntu wenja ulo. Zikubire dalango mani lizoyo muntu wenja ulo. Akugateko muntu wenja ulo nobu gabirizi mujiroko. Waruwa musaji oba mukazi abadakiriza okumale banga. Mbuza. Waruwa musaji oba mukazi abadakiriza okumale banga. Ngubate nechindu chinene ngo chikirize rango okwela chona chosobona. Kati chigenda kutukira imuse mikono ochisabira echo chokacho obo usabira. One thing that you have believed for and for a long time. Chikirize katona chikwelele. Nange nyina chenzikirize katona chinkwelela. Achikwele kwa account yo. Achikwele. Achikwele mukama. Achikwele mbula mubu. Achikwele kabaka wabaka baka. With all the commitment that you have in God. With all the trust that you have in God. With all the confidence that you have in God. May the Lord do it for you. Katuna chikwele. Tuimusize mikono. Okusabe chocho kirizo kumare banga. Chinzo no oba chiri mumi yaka etano. Oba chiri mumi yaka kumi. Oba guno omaka lwa situden your faith. Omaka teguna guwako gena chifu na mulinyari ya Yesu. Zikube ngo yanirize kisya cha katuna chikuwese cho. Zikube ngo yanirize kisya cha katuna chikuwese cho. Zikube ngo yanirize kisya cha katuna chikuwese cho. Oh, hallelujah. I say it, hallelujah. Hallelujah. Yimiri akubigerebio tusabe sala ya mukama afe. Atemu dachika sintono. Tuumbe umbe service. Imuse mikono jo. Esala ya mukama afe. Chitafe alimuguru. Erinyaro litukuzibwe. Obwakaba kabobu je. Byoya gala bikolebwe munsi. Ngabwe bikolebwa muguru. Otusonywe bibibi yafe. Ngana fe bisonywa tukola obubi. Otutwala mukukemebwa. Eyo tukole mu bubi. Kubanga obwakabaka. N'obuyinza. N'ekitiibwa. Bibyo. Emirembe n'emirembe. Amina. Zikube mugambe mukama twala obwakabaka obuyinza n'ekitiibwa n'etendo. Mugambe mukama twala obwakabaka obuyinza n'ekitiibwa n'etendo. Ari kusoloti FM, ari kusoloti TV, ari kusoloti media app emitala wa mayanja, ari ku YouTube ya soloti, ari ku Facebook ya soloti, ari ku taketu kuveria kanani zikubire waguru bawulirire kugwe. Atwala obwakabaka obuyinza n'ekitiibwa n'ettendo. Mugambe mukama twala obwakabaka obuyinza n'ekitiibwa n'ettendo nze mpa obulamu n'omukisa. Mugambe twala obwakabaka obuyinza n'ekitiibwa n'ettendo nze mpa obulamu n'omukisa. Kyogere nnyo towuliriza mulana. Gwe kyogere ku lulwo. Mugambe mukama twala obwakabaka obuyinza n'ekitiibwa n'ettendo nze mpa obulamu n'omukisa. Akugonomoleko obulamu n'omukisa. Akudogomoleko obulamu n'omukisa. Kibumba akudogomoleko enkabi. Katonda akuyira omukisa. Akuyira omukisa mukama. Akuyira omukisa. Desemba yenna mukusabira mukama mukweremu omukisa. Desemba yenna mukusabira mukama akweremu omukisa. Desemba mukama akweremu omukisa mu byobadde opulaninze. Akuwe n'omukisa mu byobadde twamanyinako. Kitware. In the mighty name of Jesus. Zaburi asatu musatu olunyiri olw'omwenda n'olw'ekkumi ky'ekisibo kyaffe ekya Desemba. Bible yegambye nti mukama jjawo okuteesa kwa mawanga adibya ebirowoozo by'abantu. Okuteesa kwa mukama kunywera ennaku zonna n'ebirowoozo by'omutima gwe okutuusa emirembe gyonna.
kanzi demu nyiriri. Psalms 33 verse 10 to 11 is where we get the theme of our praying and fasting for 14 days in this month of December 2020. And this is the last of this year. So in everything that we do, we fully commit ourselves in the hands of God. And we commit our nation in the hands of God. Ajawo okutesa kwa mawanga. Ajawo okutesa kwa mawanga. Okutesa kwa mawanga kusobola okubanga not necessarily nti amawanga gali gateseza Uganda. Echo nacho twagala kiveewo. Amawanga ekibi kye gatwagaliza kigene musenye nkalu etali bantu. Naye gwenga individual osobola okubanga oyina kampuni mwokolera nga muli mawanga ganjawulo, bassebo ne banyabo tewali alonda tribe ye, tewali alonda gwanga. One of the things that we don't have a right to make a choice is a tribe. Never hate anyone because of the tribe. Never hate anyone because of their tribe. But there are people who are sick and they hate because of a tribe. And in that hatred, they even collaborate to make sure that they ruin your life. This is what God is planning to do, is to take away their hatred, to take away their craftiness, and bless you exceedingly above all, above reproach and curses, in the mighty name of Jesus. Ajawo kutesa kwa mawanga. Osobola okubanga oyina emizigo okwopangisa. Bano abalwadde b'emitwe abasosola mawanga nga bakwekobaanira. Era nga bakuteeseza bubi nga bakulanga ggwanga ly'olimu. Lyotakeera ku makya kusasulira. Era nga bakwagaliza kufa. Baagala obonebone era ofe. Katonda ky'agamba ajjawo okuteesa kwa mawanga. Bagenda kukulaba, bakulabe, beyongera okulaba nga bakwagaliza bubi, Katonda ng'akola bulungi. Nga bakwagaliza mwavu, Katonda ng'akuwa bugagga. Nga bakwagaliza bulwadde, Katonda ng'akuwa bulamu. Nga bakwagaliza kufa, Katonda ng'akuwangaza. Zikubire waggulu mu linnya lya Yesu. Ekisibo kino nze ndowooza kati enyiriri ziyingira. Wali bwe tuba twakakitandika enyiriri ne bwe zijja, enjala eba ekyatuluma nnyo eyeesooka, ennaku bwe zitambula, ekisibo kigenda kinoga. Kati olunyiriri oluwulidde, ajjawo okuteesa kwa mawanga. Ne bakuteeseza ne basuula ebyonzira ku mulyango. Katonda n'abimalamu amaanyi nga weebase. Be babadde bagamba bw'onoogenda tojja kudda, ne balaba ng'okomyewo nga n'okudigida odigida. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi oba okiwulidde, zikubire waggulu mu linnya lya Yesu. Ezo yajjawo okuteesa kwa mawanga. Ajjawo. Nkwegayiridde nnyo mannyinaze muganda wange, ku bugazi bw'eggwanga lino tobeerangamu abo abasosola mu mawanga. Tusalawo okulokoka naye tetusalawo okubeera mu mawanga ge tubeeramu. Ate lw'oba n'obusosoze mu mawanga, gwe weereetera ennaku. Kubanga enkya oyagala genda Bungereza, waliyo jjajjaawo? Enkya oyagala genda Sweden, oyinayo kitaawo? Enkya oyagala visa genda mu America, eyo gye baziika abewammwe? Ensi ya Mukama n'okujjula kwayo wonna waaba akutadde, toolerawo omukisa. Ensi ya Mukama n'okujjula kwayo wonna waaba akutadde. Enjoy the blessings of the Lord. Abali mu Uganda sife twasalawo, abali eyo abamu nga bazaalibwa kuno, Katonda yateekateekanga mu biro bw'ebityo libeera eyo. Ensi ya Mukama n'okujjula kwayo. Psalms 24 verse 1.
Psalms 24 verse 1 haba mumutukeyo mu Nigeria na kuwalana nebegata no munagana nebagambo na yave Uganda tanaka agena funa nenga mwena muri Sweden nobuzanti ananga chi kubanga ne wano wetuli si Nigeria nebakunonyeze dogonga bali jama wanga gewabwe na ye katondo ono gwe tutambula na ye katondo ono atuyamba nafe gwe tuwa bulamu bwaffe gwe tunonya noba ngoliye yongobera ku YouTube radio bwe chankana na ku social media app abali emitala wa mayanja obane kuno owulira nge kitundu ky'obulamu bwo kigenda solo tyojagala ko sawa abiri munya message eno gyofuna yakugamba kyobera likira katonda bayali akutonda tiyabuzo ya kuwalana aina ebirowoozo bye bigenda kutuukirira ku lwo mukama mukama aina ebirowoozo bye binatuukirira ku lwo kyagambye Zaburi ya 3:13-14 mukama jawa kutesa kwa mawanga adibye ebirowoozo by'abantu bw'amala okukola bw'atyo n'akola atyate okutesa kwa mukama n'alyoka akunyweza okutesa kwa mukama kunywera ennaku sizimu zonna katonda agenda kunyweza okutesa kwe gy'oli okutesa kwa mukama kunywera ennaku zonna n'ebirowoozo by'omutima gwe okutuusa emirembe gyonna abantu bakwinako omutima omubi but from these verses learn that God has a good heart, has a good spirit. God has so much love for you on his heart. Katonda akwagala nnyo. Ate basaba ne banyabo temwena likiriranga. Omuntu waavirayo n'akulaga nti akuwala n'abeera yakuwala nadda. Naye ng'ekyokola kyamubula. Kati kyavaavayo n'agana gwai, gwai, gwai. Ako kabwa kabogola. Profesa Simeon Kayiwa yatugamba bwati twali mu kisaawe Namboole naga nti enjovu bwekeera ku makyanga eno olugendo lwayo obubwane bwe buboggola tekyusa lugendo kati abo bonna abagamba tujja kutta tojja kutundawo nga nage entunda eno ofiisi ejja kulema wano wangapi mewona oba boogera Luswahili oba Luganda oba Lunigeria oba Lufalansa oba Luzungu nyina amawulire amalungi gy'oli obwo bwe bubwo obubwoggola Katonda agenda kutuukiriza olugendo lwo ŋambye Katonda agenda kutuukiriza olugendo lwo Katonda atuukiriza olugendo lwo ebirowoozo bya Katonda ebirungi bituukirira eri obulamu bwo kitwala ekyo nyina gwe njogera naye ne bwana abeera omajja kumala olinayo abakukanga kangaeyo n'abamu nga bagamba tribe yo ye yabatama Katonda agenda baswaza ye nanyini tribe ŋambye Katonda agenda baswaza kubanga ye nanyini tribe Katonda yatonda nali nkola research Katonda ayina engeri gy'anyumirwamu ennimi zaffe atonda olulimi bw'ati n'abaako ensalo gy'aluwa n'atondayo olulimi olulala luno bwe luba luggwako lulina engeri gye lufeedinga ova eno ng'owulira olusoga ne lugenda nga lulinga olusoga ekivaamu ne luba nga silukyali lusoga kati nga lufuuse lugiso kati olugiso ne lutambula nalwo ne lugenda bwe luti ogenda okulira nga lutandisa ofeedinga nga lutandisa ofuuka ng'olusaamya lulinga olugiso lulinga olusaamya ekivaamu no ne lufeedinga ne lubulirayo n'otali nk'okuli olusaamya ne lugenda bwe luti ogenda okulira nga lulinga olujalu olulinga olusaamya ogenda okulira nga lufuuse lujaluwo oba bassebo ne bannyabo balayata enyuma ne bwebeera nnyumba yo Katonda eno nnyumba ye bassebo ne bannyabo ensi maka ga Katonda yagateekawo aganyumirwanga bwe gali bw'alabayo omusiru atakwagaliza ayongera mulumiza ddala Katonda agenda kuwa kibalume zikubira waggulu mu linnya lya Mukama ffe Yesu wejja mu kitimba ky'abagenda okulwala pressure nga balaba bwe bataagala bali bulungi kenkiddemu wejje mu kitimba ky'abagenda okulwala pressure gw'obalana Katonda gw'ayagala gw'ologa Katonda gw'akuuma bw'oba twana bamuloga abaako obukumi naye si boba bw'amaanyi bw'olaba nga bakusitukiddemu ng'omanya nti eggulu lyabalabye edda
okutesa kwe bakuteseza kwonna bateesa Katonda alaba. Nagamba okay, bateesa ku muwala wange baagala kukola ki? Kale gwe Mikayiri naawe Gabulyeri naawe gundi bamalayika awo balina amannya gaabwe abalala tetubamanyi. Kimu kyokka kye mmanyi Bayibuli egamba nti abatya Mukama Katonda abaweereza bamalayika ne basiisira okubakuuma. Abatya Mukama Katonda abaweereza bamalayika. Zaburi ya 34 olunyiriri olw'omusanvu. Psalms 34:7. Zaburi ya 34 olw'omusanvu lugamba bwe luti, malayika wa Mukama asiisira okwetooloola abo abamutya nga mulimu ki ogumuleese n'abalokola. Buli kye babeera bataddewo malayika n'akutoolamu n'akulokola. Buli kye babeera bakuteze malayika n'akutoolamu n'akulokola. Ky'oba olaba ekigambo ky'obulokozi, oba oli musiraamu, oba oli mukatoliki, oba oli muangirikani, oba oli mu Seventh Day, oba oli musodokisi, oba obadde owakanya ne Katonda mutaliiyo, weetaaga obulokozi kubanga the more you are saved out of trouble, you are saved. Tulina n'ekirala ky'oyitibwa olokose. Malayika wa Mukama asiisira okwetooloola abo abatya Mukama n'akola omulimu ogw'okubalokola. Zaburi ya 34 olunyiriri olw'omusanvu, malayika wa Mukama asiisira okwetooloola abo abamutya n'abalokola. Olw'omunaana, mulege mutegeere Mukama nga mulungi, aweereddwa omukisa oyo amwesiga. Olw'omwenda, mutyenga Mukama mwe abatukuvu be kubanga tebabulwa kintu abamutya. Olwulidde olwo? Mutyenga Mukama mwe abatukuvu be kubanga tebabulwa kintu abamutya. Togenda kubulwa. Kamalirize n'olw'ekkumi. Olw'ekkumi lugamba bwe luti, Zaburi ya 34 olunyiri olw'ekkumi, obwana bw'empologoma bubulwa ne bulumwa enjala naye abanoonya Mukama tebabulwenga kintu kirungi kyonna. Walalalalalo, omusibi kubira Mukama engalo ez'amaanyi, omusabi kubira Mukama engalo ez'amaanyi. N'olwekyo manyi naze nawe muganda wange kanfundikire ne statement eyo. Sooka weekebera omukono gwo ogulaba, ekifuba kyo kiraba. Nyenyanyenyamu bw'oti katono kano kenkubuulire, teweetaaga kubeera kabodde. Kubanga Bayibuli egambye nti obwana bw'empologoma bunoonya ne bubulwa, mu bukambwe bwabwo n'amaanyi bubulwa, naye abanoonya Mukama tebaabulwenga kintu kirungi kyonna. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Kyeweetaaga kye kino kyetukola ku leediyo, kyetukola ku Soloti TV, ku Soloti FM, ku App, ku YouTube, ku Facebook, ku Canaan Land. Kyeweetaaga kunoonya Mukama so si kubeera kanyama. Bw'onoonya Mukama akanyama keke kakukolera. Walalalalala, zikubira waggulu mu linnya lya Yesu. Ngambye ki? When you seek God, you don't need to be muscular to achieve. The spiritual muscles will work for you. Ogendayo bugenzi, basebo ne banyabo nangirira. Bagenda okulaba omuntu atali munene, balaba omuntu atali mukulu, balaba omuntu ataasoma nnyo, balaba omuntu atalina background y'amaanyi, ng'azimbye ennyumba ey'amaanyi, ng'akola emmotoka ey'amaanyi, ng'avuga emmotoka ennene, ogenda kukola edduuka eritiisa, naye nga babuuza nti oyo ye nannyini byo, oyo ye nannyini byo, amaanyi yagajjawa? Anaali emabega we? Abanoonya Mukama tebaabulwenga kintu kirungi kyonna. Abanoonya Mukama tebaabulwenga kintu kirungi kyonna. Weebale okunoonya Mukama tolekerangaawo. Oyina ebirungi by'oga nti Mukama mbyagala. Mbadde ndowooza nti neetaaga mpapula oba neetaaga kusitula byuma, naye ntegedde nga Mukama ogenda kubimpa. Yimusa emikono oyogere ebirungi by'oyagala eri Mukama. Byogererawo, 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 byogererawo. Yogera ne Katonda, kwata ensawo yo, kwata mane pasi yo, kwata waleti yo, kwata CV yo, kwata flash yo, kulya ebintu byo. Yimusa ebintu ebyo maaso ga Mukama. Mugambe Mukama ebirungi mbyagala, saagala kweyisaako. Ate ogambye nti abakunoonya tebaabulwenga kintu kirungi kyonna. Newankubadde nga ndi mumpangise ne Mukama njagala enzirusi. Yogera ne Katonda, yogera ne Katonda.
abana baba ntubaloza nti mukama ajja kutandika genega kuwa mbo kusinzira ne katonda atugamba nti atuja mukitibwa nga tuja mukitibwa obulamu bwakuwa debu muwese ekitibwa naddala ng'omusinza kati yogera ne yeye amanyiwa n'atandikira ebintu ebirungi byonna mu dakiika zino bikoneko mugambe mukama mbyagala ebintu ebirungi byonna bikoneko mu dakiika zino mugambe mukama mbyagala ennyumba ennungi njagala ompa omukisa mukama wona wempitira nkwase nsobole okwetusaako ebyo mugambe mukama edduuka eddene eddungi ndyagala saluuni erimu ebintu ebinene ebyamaanyi ebirungi njagala njagala edduuka yogera kyoyagala yogera kyoyagala katonda abeere omulamu gaziya salt media nze kyenjagala gisiime lwana na buli alwana nayo gisiime wakana na buli awakana nayo kwata engabo n'akagabo otulwanire mukama lwanira also prayer lwanira salt media mukama lwana kabaka wabakabaka lwana mukama ffe tunakuweranga obujulizi golokoka mukama abalabe basaasaane golokoka kabaka wabakabaka abalabe baffe basaasaane golokoka mukama nge taata batwogerako bwe boogera boogere obusiru abatuteekako emisango bwe boogera boogere busirusiru bwennyini bwennyini bennyini bennyini bagwe mu bunya bwe basimye nga bwe wakola kamani n'omusula ku kitindiro kye yali akoze okusulako moloddekaayi na buli agezaako okubako kyakola abaana bo bano taata yaba akigwamu mu linnya lya yesu buli agezaako okubako kyakola uso prayer yaba akigwamu mu linnya lya yesu buli agezaako okubako kyakola salt media yaba akigwamu mu linnya lya yesu buli agezaako okubako kyakola obulamu bwaffe ssekinnoomu yaba akigwamu mu linnya lya yesu katonda akuwa omukisa ova mu nsonda zonna ensawo z'omukama zijjuza omukisa obulungi bwa mukama bulabikire ku mirimu gyo bulabikire mu bulamu bwo mu linnya lya yesu mukama akuviireyo ku akawunti zo akuviireyo ku waleti yo akuviireyo mane paasi yo naawe obeere ne dola ne pounds ne euros n'ensimbi ez'amawanga amalala mangi nnyo zesiyogedde katonda akuwa efeva amasimu go gavugirengako amasimu ag'ebyamagero buli miraco eyitaawo katonda ateme kuba akutuusengako miraco mu ngeri y'ebyewuunyo nkirangirira ng'omusajja wa katonda nsabira ecupa z'amafuta zemukutte n'abanajja ku sande ku canaan land wakati mu kisiibo kino ojjanga n'ecupa ye ya olive oil olive oil tujja gisabira we anointinge bw'oba ojja ku canaan ojja n'ecupa ye y'amafuta nammwe kati abali ku canaan abazirina n'abali mu mayumba n'abali ku mulimu mpaayo ecupayo mu linnya lya yesu katonda nga bw'ali omulamu agipakiremu amaanyi ogyesiige ekikoligo kikutuke bayibuli egamba nti abafukibwako amafuta tewabanga abakomako buli alwana naawe mukama yaba alwana naye abakujjira bagwe ku mukono gwa katonda mu linnya lya mukama waffe yesu kristo omwana wakatonda abeere omulamu kitanga baŋŋamba nti bukingo tolekanga yosaana nga tosabidde bantu feiva kyenva mbasabira feiva extraordinary feiva the feiva that attracts miracles like a magnet irresistible feiva the feiva that attracts miracles like a magnet irresistible feiva the feiva that none of our enemies none of our adversaries can be able to contradict or resist in the mighty name of Jesus katonda akuwe feva nga teyeeganika akukwase ku bintu ng'omulabe waabirabako nakkiriza nti olina katonda nkusabira omukisa oguva mu nsonda zonna kusabira omukisa ogw'omu masekkati kusabira omukisa ogw'okumaliriza bye watandika kusabira omukisa ogw'obugabiriza obuva eri kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu obugagga bwa katonda obutaliiko buyinike butwale mu linnya lya mukama ffe yesu nga tetunaba kwogera kirala imusa emikono gyo eyalokoka nyweza nnatti z'obulokozi atalokokanga lokoka olwaleero ng'oyatula gamba nti ayi yesu olunaku lwaleero mpulidde ekigambo ddala kibadde kyange nzikiriza n'omutima gwange okuweebwa obutuukirivu njatula n'akamwa kange nti ndokose endagaano zonna ze bankolera ze bankozesa ebibi byonna okuva ku kiri kya Adamu ne Kaawa okutuuka ku kyange nebye nandikoze mu maaso mukama byonna mbyekutuddeko nkola endagaano empya eya mukama wange yesu era omulokozi w'obulamu bwange enywere mukama ey'omusaayi ogwayika ku musaalaba bwe yali asasulira ekibi kyange
era bwe yali ngangula. Njatula nti ndokose Mukama, nkwegalidde Kabaka w'Abakabaka, ekisa ky'obulokozi kitambule nange, ekirabo eky'omwoyo omutukuvu kitambule nange, omukisa gw'obulokozi gutambule nange. Gamba nti a Yesu, sangula amannya gange gave mbitabo bya geyena, gawandikibwe mu kitabo ky'obulamu, obulamu obutagwawo. Sangula amannya gange gave mu bwavu, gayingize mu mukisa, gayingize mu bugagga. Sangula amannya gange gave mu kubonaabona, gateeke mu kwesiima, gateeke mu kweyagala. Emyaka gye nsigazza mu nsi gibeere gya bujulizi na buwanguzi. Sangula amannya gange ayi Mukama gave mu kulemererwa, gateeke mu kuwangulanga buli kye nnyingiramu. Taata gw'okisooka namu, otambula nange buli wamu, mbeere nga ntoola obuwanguzi n'ekisinga Mukama wange Taata ekisembayo. Amannya gange gasangule mu kitabo ky'okufa nga ndi muto, ogateeke mu kitabo ky'okuwangaala. Mpangaale nga jjajjaffe Ibulayimu bwe yawangaala. Nve mu nsi nga byonna bye wantonda okukola mbikoze, era Mukama nga n'emyaka gyange sitaani gye yali yanzibako gyonna ginziriziddwa, ndyoke nsabe nze kennyini okujja mu bulamu obutaggwaawo emirembe n'emirembe. Amiina. Olokose gwe ayatudde, ate naawe ayatudde nga wali wayatula dda. Tokoowanga buli lunaku twongere okukaza nnatti, buli lunaku twongere okunyweza nnatti. Kitanga wangamba nti bukingo bonna b'osaba nabo ndibafuula akalango. Njogera mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, omwana wo omulamu eyazuukira mu bafu. Buli kintu ky'abantu bano ekibadde kyafa kizuukire, wabeerewo obujulizi obuteegaanika. Nangirya Mukama okufuula akalango, by'okola biyitemu, by'okola biraba omukisa. Katonda akufuula akalango, abaali bakuloga be baba bagenda nga bakwogerera, nga bakuyita omulogo okubasinga kubanga waleeta eyasinga abalogo. Yatugamba nti wabenga kyakulwanyisa kye bali weesa okulwana naffe ne kiraba omukisa. Wadde olulimi olutugolokookerako yagamba teruyinza kutusinga. Endagaano ya Mukama enywere mu bulamu obwo. Ofuuka akalango, ebirungi byonna bijewuwo. Omulabe wa kirabe ne mukwano gwa kirabe naawe weyagale. Bangi bajenga bagamba tulage Katonda wo, obaleetera omulokozi mu linnya lya Yesu. Kitwale ekyo. I call that a service. Thank you so much for fasting and praying and also for the consistency. God bless you.